Minista wa government ezebitundu mu bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki akalatidde abaami b'amagombolola mu Buganda okuuma omutwe mu kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya obwegirisa ng'ekigotta entula mu ssaza Buddu. Oweekitiibwa Kawuki okwogera bino abadde alambula embuga z'amagombolola g'obwakabaka e Buddu okuli Mutuba 19 Kasasa, Mutuba 8 Kasaali, Saba wali Bukoto so ne Saba Buddu Kaliisizo. Naye olwaleero disitulikiti eyo yakyogera yekyakulembedde okuba ne Mukenenya mu disitulikiti za Buganda. Kubiza abaana abato okwewala Mukenenya. Mukenenya asinga nnyo okutambula mu baana abato bitukuza nga tetubafuddeeko nga tubagayaalidde. Minisita Kawuki asinzidde wano n'alaga okutya olw'obulwadde bwa Mukenenya obwegirisa ng'ekigotta entula e Buddu. Bw'atyo n'alagira abaami ba Kabaka okukwata enkasi mu kulwanyisa obulwadde buno, naddala ng'essira baliteeka ku bavubuka embula kalevu. Bebakuba Kabaka gaweekula Kabaka basaba tusenye essira omwana omulenzi okuza obulungi omwana omulenzi eggwanga liteekateeka. Twewala bakamama kuje bijja, twewala okusaasaanya Mukenenya kubanga omwana omulenzi ate yasiga omwana omuwala ki Mukenenya. N'abaana abawala tubalambike bulungi. Mu ngeri y'emu, Oweekitiibwa Kawuki asabye ab'amagombolola okubeera abayiiya nga batandikawo pulojekitisi ez'enjawulo ku mbuga zaabwe mwe banaayita okuddukanya emirimu gya Ssaabasajja. Ne pulojekitisi zireme kubeera za kwenyumyako, naye pulojekiti eya kino oba kiri pulojekiti eteekwa okuba ng'erina bino sooka ng'ekuuma obutonde bw'ensi. Ekyokubiri, pulojekiti eyo ng'evaamu ebyenfuna ebitegeerekeka ebiyamba kugombolola. Bwe luba sikuvaamu bimmere kulyako ne munaaba n'olukiiko, muteekwa okuvaamu ensimbi eziyimirizaawo eggombolola. Omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Buddu, Pookino Jude Muleke, asabye abaami okwebuuza ku bantu ababasingako kkono okugoberera ennambika y'Obwakabaka baleme kuwubisibwa bannakigwanyizi abeenoonyeza ebyabwe. Era gyonna mbakubiriza okumanya emitendera n'entambuza y'amawulire ekyekisookera ddala. Mumanyi bulungi nti Katikkiro yatuwa amawulire ng'ayita mu baminisita ne gajja mu b'amasaza ate ne gajja mu ffe ab'eggombolola wansi tugatuusa wansi. Mbakubiriza nti mwewale emitimbagano okujjako amawulire agatali matuufu. Naye minisita bw'azze agezezzaako nnyo okubajjukiza obuvunaanyizibwa obubaweebwa. Baabaami ba Kabaka banokodde ebizibu bye basanga. Kizza obujja nti ebintu ebimu bye tubadde tukola tubadde situbigoberera bulungi, ebimu tubadde situbituusa mu mateeka. Naye kati batuwawudde buto ate n'amaanyi ge tufunye okuva mu minisita gatwongedde okutugumya. Minisita atubuulidde obuvunaanyizibwa tulina okukola okukuuma ettaka ate n'obutamala gasamwasamwa na bigambo bitalina mitwe na magulu. Ggombolola eno erina ettaka lyayo, erina ebizimbe byayo bingi, naye baabyewaŋŋamyamu ne babiremeramu. Era bye babiremeramu tebanana ke batuwa. Amayumba tusobola okugapangisa ne tufunamu akasente. Ettaka ne tulyeyambisa ne tulimako emmwanyi ne tubanga naffe tulina ssente ng'eggombolola yaffe nga twetwala. Ne munnange byonna baabyewaŋŋamyamu, tetulina kantu konna.